Amazima gali nti ebiri nnemerera ndi biyitira bijoto n'abisimba kakata k'olusaalu. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Buli kadde nkuba semukiti, nkyakyankya, nsugumbya, nsagambya, njagaana, mbuusa kumunga ku nguvu era n'esituza abiri ng'anka za lujja. Bannange mwebale nnyo okumbeererawo ng'ekibugo ekikuuma empindi. Mpeesa ka mwana bulijjo ebeera mpeesa mbi. Ate nkomaga ka mwana ye nkomagambi. Atenderezebwe se wanna kunnamugereka ddunda buli kadde alukeesa ne tuba nga tukyali balamu nga ffe bamu entambe zikyatuulira ku kyoto. Bannaffe abaalusuddemu akaba nga bagenze ekingi bantu nga kakati bafuuse embuyaga ate eziyambako ffe abalya mmere okutuwonya ebbugumu bannange tubasaasidde nnyo. Kanoonya Juma nate njerudde empya z'ababazi ezitoosa bakyaze nate naddala mu Nazzikuno ow'olunaku luno olwaleero. Nazzikuno olunaku olwaleero akutuusibwako mukadde waffe Thomas Mutibwa ali Ireland yakutuusaako Nazzikuno olunaku olwaleero. Nazzikuno olunaku olwaleero ndi ku mbidde. Eyo gye mulengera mbidde naye embidde eyo yafuna erinnya lya Musa. Kati abasinga temutegeera lwaki embidde oba ekitooke ekyo bakiyita Musa. Naye ng'era bamusogolamu kubeera Abaganda bamutwala nga mbidde. Waliwo embidde enganda, waliwo kisubi, waliwo kabula, waliwo nsowe, kwegamba waliwo eya luzingazinga, kwegamba embidde empitirivu obungi. Naye olwaleero ndi ku mbidde eyitibwa Musa. Eyitibwa Musa. Lwaki eyitibwa Musa? Wano we wali ekinyusi. Enjala yajja n'egwa mu Buganda gye tutamanyi oba yaliwo ku mulembe gwa Kabaka ki. Enjala eyo n'ereetera abantu okulya embidde eyo. N'ereetera abantu okulya embidde eyo. Kati olw'okuba nti mu biseera ebyo enjala we yagwirawo abantu baali basomye eddiini era n'eddiini yali etuuse muno ng'abantu basomye Bayibuli ne bajjukira nnyo enjala ne bajjukira nnyo emmere Musa. Emmere kwegamba Musa asaba Katonda mu Bayibuli akatonda emmere mbu n'egwa ku ttaka. Emmere n'egwa ku ttaka. Kati emmere bw'egwa ku ttaka abantu ne balya buli omu yalyangako katono nga kuse. Kati olw'okujjukira ekyafa ekyo eky'emmere eri eyali mu Bayibuli okuwonya abantu enjala. We baatunuuliranga n'embidde newojezza abantu enjala. Ate ng'ekyafayo kiri kyaliwo ku mulembe gwa Musa. Abantu beekola Musa nti Musa abawonyezza enjala. Ne bana abantu batandika okwekola embidde eno nti embidde eno naye efaananye Musa. Oli eyawonya abantu enjala kwe kwava embidde eno giyita Musa. Kubanga baagirya nnyo mu biseera by'enjala ne bageraageranya ku kyafaayo ekiri mu Bayibuli ekya Musa okubeera nga yasaba Katonda emmere n'egwa ku ttaka era abantu ne balya ne bawonya enjala. Kati olw'okuba nti Musa yakola ekyafaayo kiri ne bagamba nti Musa akoze ekyafaayo kino nene embidde katugituume Musa. Era abantu abasinga mugiyita Musa ne mbadde temumanyi lwaki eyitibwa Musa. N'olw'ensonga eyo amannya ze Kanoonya Juma. Tuli balangira abava e Bukerekere tweddira mamba Kakobo za Kabbiro Gongolo Nakawuka era nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala empaka ettumba ali mu ssaza Busiro. N'olw'ensonga eyo kale nange kambi malemya kabootongoza amala ate omuluvu naye ng'embuli eyo olwaleero bannazzikuno akutuusiddwako mukadde waffe Mutibwa. Mutibwa. Thomas ali eyo Ireland. Naye ng'ate tukyasondera ekitabo ekiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda n'olw'ensonga eyo mwenna tubalinze ow'obusa yeerinda lubale amangu ddala nga mutukwasizzaako era nga musonda ssente ku nnamba y'essimu eyo gy'olaba ku sikuriini yo. Tunaddamu kubanga ensinkano teba ya lumu enkejje amazzi egaleka mu nnyanja egasanga mu luwombo.